Beno mukungu Mathias Katamba abyogedde lungujja mu ggombolola ya Rubaga mu maka g'omukungu John Fred Kimba Freeman ekibiina ky'obwegassi Kisenterita Members Club kwe kijaguliza emyaka 10 n'okukyusa obukulembeze n'asaba Bannayuganda okwettanira okulagana ne banka nti engeri yokka mwe balina okuyita okukyusa obulamu bwabwe. Oluusi bw'oba oyinawo by'oyina n'amayumba 2, 3, 4 tonoonya ya 5 niyo tonoonya ya 7 tundako 2 sigazeko 3 ubere ne sente zikola ki ezabuliwo deno zirete tutetenka nyingi je tuzikuza nawe mukiraba wane bozi kwata hi uruzikuza nzivo kuno mwaka kudako ne zeyonga ya nozi tunulira ngabiri je 2 kubanga ate emyaka tejidda mabega. Omukungu Katamba asaba abantu abatandika emirimu egy'enjawulo okusooka okweteekateeka obulungi kibayambe bizinensi zaabwe butasaanawo mu kaseera akatono. Bataata bamaama bangi batandika ebintu eby'amaanyi ennyo ate ne basomesa abaana ne babawa buli kimu nga baagala ebintu ebyo abaana bafune obudde bajja bakole ki babibeeremu. Naye Katamba kukajja bulijjo omwana zeka wakaga bino tata byakola well siye plan yangi ye bino byonaali oli kuki sente b'olukiiko lwa Buganda twezimbe era omuyima w'ekibiina kino omukungu John Fred Kimba Freeman asaba abantu ba Kabaka okwettanira obwegassi ng'asaba basajja Kabaka bwazaalambika. Fena tusobola kutegeera bumu naye omuntu omugumiikiriza eri abalala yoyo yeegatta ne banne. Era sebo mukadde enjagala okutegeeza nti emyaka 10 batambudde bulungi era bakyagenda mu maaso. Ono mu ngeri yemu akubiriza abantu abalina ku nsimbi okwatirako abantu abatalina kuba kikolwa kya Katonda. Omuntu alimu eddiini yayagaliza eggwanga ogenda mu maaso. Omuntu alimu eddiini yayagaliza ekereziya ogenda mu maaso. Bangi tubalaba ngagamba ndi mukatuliki. Wano tubagamba ndi mundi mukristaayo. Wano naga ndi musiraamu. Nenge ekereziya byeyigiriza. Ate Yesu byasaamu, tabisaamu kitiibwa. Nyongera okwebaza abasentrita mu ngeri y'enjawulo. Ey'okunjagalirako omwami wange ono. Mwebale nnyo mwebalire ddala kututeeka mu bwesige. Era tubasuubiza. Ajja kola bulungi ndoza akoze bulungi ajja kweyongera. Sente balondeddwa Enri Jimba Lutaya yebazza omukungu John Fred Kimba Freeman olw'obukulembeze bwe obw'enjawulo obukyusiza obulamu bw'abalala. Kubanga bwe tutandika mu mwaka ogusooka nga nze chairman namutuukirira ne mmusaba nga nange ndaba ekintu ekirooto kinene naye nga ndaba amaanyi matono. Teyatunuulira sayizi ya fenti wako akawunti inako mmeka oba tukola mirimu ki nagamba nga bw'osabye ze munsi najja kuweereza njja baweereza njja kubeera patroni wammwe. Ekibiina Kisenterita Members Club kyatandikibwawo n'ekigendererwa ky'okukyusa embeera z'abantu era olwaleero kironza abakulembeza bagenda okukitwala mu maaso emyaka 2 egijja. Abalondeddwa ye Enri Jimba Lutaya nga ssentebe, Charles Magembe ng'omumyuka we n'omukyala Naga Walusimbi ng'omuwanika ng'okulonda kukubiriziddwa omuyima w'ekibiina omukungu John Fred Kimba Freeman. Osiano Mchibi, BBS Telefaina. Kale nsonga y'okutereka n'okutereka.